rakutana mu weekend yenyini ngate tuchimanje bulungi nti amazwali kwa gwo mukuru okulembezo egwanga na ugali okuna kwa mmo ngate tuchunulide muti yali naba yimbi bonna atenga cha werere bulungi agenda yigira werere toti denti eno ko obo kutendongo no compare lingane politics kistegera atobo kuto munto wa manyo nyo mugwanga no compare lingane no msajja aiya future ye kistegera chidi chilala abantu lwedaba ino kubera ne kubathi de balala nga nange kenyini mwindi mu bayina celebrating abathi de omukulembeze ya kubewa kawa ngena ne college celebrating paka show yange wetandika show yange wetandikira bani mu show yange nze kulembeze ino kuza abathi de ye era nange mwagaliza mazali wa marundi naye nange nina kuba nkola show yange kolo era nja tunulira show yange sina chenenda kubera ko chilala ngebivulu byona byona bibadde bijja biberawo buli mwimbi abane baka ten raisers abeerawo kumuyimbira ku kumusambatinga bayimbi kya bagenda tubatusubira ku stage okuyimba nze nja kubagamba abayimbi bangi naye era tujja kubaamu ne bali abakabi so nsubira okubeera ne kyali wange inspiration wange Maddox Sematimba omukulu kamili bwanabaawo nga naye wali Kenzo babeewo so nabalala surprise nyingi then naye ngeera abayimbi abasinga kibakakatako okubaawo kibakakatako yes bintu ebivulu tubimanyira abayimbi abasinga bakola busitanti ngebivulu binatera otutuuka bwenga tolina kwazanyo kwanakokyange kyatuuse dda sikyasobola nakukola stanti kweza okujamu engato wano wetuli entambuza ebigere naye stanti zaweddeyo zabuluse time yaweddeko tuli past that time kankole just reminding enakuyimba kyemanyi abantu balina okujja kyemanyi mamasaja competition etanatuukawo batogimanyi ge mazima matuufu omuntu ayinza kunyonyola kika kya muntu atya because abantu abasinga bakwewuunya bwe bakulanga oli ku seeti yemu ne Henry baali tebakisuubira nti nze ndi positive person. I'm a very positive person. Bina. I've been a smart kuvuma kulwana ebyose bintu byange tebindiko. Njagala nnyo okulowooza ennyo thinking smart. Era entalo zange za bwongo. Njagala nnyo okulowooza ebintu ebirungi kubanga bebinzimba. Ebintu ebitali birungi tebinzimba. Simanyi kulwana, simanyi kolaki, era bonyamba notakwata ku mwana wange bwoti. Awoka wenja okulwanira ate kitanabaawo kitegeera so ndi muntu ayagala ennyo emirembe omuvubuka omutali mu relationship yandikulabidde kati because it's very hard omuntu nga bamwagalirako mukyala ate n'addamu nasinga ombalana de tufunamu sente wabula ate mukwagala tufunamu bingi kyova olaba mu miramu egikyasinza okubeera promoted bakuwa advising nti yagala akulinanyi yagala munno bannange twekumekume fenna tutereze no community wano waliwo omwala guno bannange nziri zisuse tuluma so badvising okwagala okusinga okukyawa abantu baleeta ku stage boleta msotala nze ngenda kuleeta ekintu ekyasinza obunene yenze nze nereeta bwetula ku seti n'omuntu n'akugamba nti nze nasinga okwagala mukazi ogwo olinamu abaana bange kirifulekitinga kitya mu bwongo kirifulekitinga engeri gwe gyo omuntu nga gwe gy'olowooza gy'okoma okulowooza kati gwenga omuntu laavu yamwe bweba yakatandika eva laavu yakatandika ezinga eruddewo kati ffe tuba tutunuulira success development kwezimba twagala bizimba eraavu eyo okwa kiisikiisi bebi romansi lift me kale me tetukyagisobola tuba ku did you get that money transaction bagikoze wakule kino ngenda bweru ngenda kukomawo saa bweziti so era mutuufu aba yansinga mweyo time just kyembambuuza oba mu lugendo luna aba yansinga mwebale babebe tubasuubira okubeerayo.